twebaze nnyo omutonzi waffe obulamu akyabo tuwadde nkuyanja buli lunaku ajijjako obulamu bayingira ettaka buli lunaku tumwebaze nnyo omutonzi waffe buli kyunga kyakituwadde nkuyanja era emala buli lunaku ebiyunga byona bituwera n'abaana bantu bazaala abaana abalema bantu bazaala abaana abayiika endusu nalinda omwana atula omwana n'atatuula nalinda omwana atambule n'atakola atya atatambula ono omwana omuwala mukwano gwange ntera okumwogerako twatula n'essinya eyokuna mwaka gwali gwa 97 oba sikyajjukira twatula n'essinya eyokuna n'azaala omwana muwala twakola ebibuzo ng'ali lubuto n'azaala omwana muwala omwana omuwala gwe yazaala mwaka gwa 97 nakati tatambulanga yasuna amabeere wansi awe wagalami tatuula akazi wadde n'ensonga ne zimusanga waawo kasozi gwe osasula mmeka baleke kkuba abaana bafaanana batyo tuyina ebbanja ddene eryokubaza omutonzi waffe bw'aba abaana abatuwadde mu bulambalamba nga bonna bajjudde bulungi kasozi ebyokusoma ate ffe tuba tubyetikka bw'aba abaana batuwadde bo bennyini nga weebali nga waliwo noono yennyini agalamidde waliwo amunoonya nga ye afa kuzaala ku mwana nga ye afa kuzaala alabe ku mwana nga yamuzaala era ye yeegomba ono at least ayina ono ddayo weetuuze neetuuze omusingi omukulu omutonzi waffe kwayanukulira omusabi yenna kumwebaza kuba waggulu okwemulugunyanga kuli wansi okutuusa nga okwebaza kwe kuli waggulu w'okwemulugunyako lwanayingira mu nsonga zo otherwise gwenga obulamu bwonna okyabulabanga kizibu nze ebizibu nze ebizibu okyapokya n'ebizibu okutuusa nga embeera yonna gy'olimu wakati mukwerabanga owebizibu ng'olinayo lisiti y'ebirungi ebikka ku kino nze simanyiyo ayinza kutugamba nti zenyina ebizibu ndi kuleva etagwanidde kwebaza mutonzi wange simumanyiyo simumanyi oli ku Shalom Television Uganda ku lutambi luno ogenda kulengera omuyimbi King Saha amaanyi gataddemu okubeera nga seeka ono amanyikiddwa nga seeka kiti yewangulira mmotoka oluvannyuma lw'okubeera nga bannayuganda nga bakulembeddwamu Saha ono bavudde ne bagamba nti aa tulina okusiima seeka waffe tulina mwana wa taata weereza sente tuleme kuswala sheeha atuule mu mmotoka tekakakakadde mwana wa taata tekakakadde bwetunayita omwadde ya taano bana tweyanzizaeyanzibuzingo paulo atwadde emitwala ataano ku motoka ya shee obusiramubugahaji banahajesika embuga mutuwereza ababaka tetwagala ate kubanoonya nga atemutuwereza ababaka tuli ku mulamo gwa shekikiti kubanga bwowulira nga omuzumba agamba banne nti mumpe emotoka endala naffe abasiramu atugamba ye sheki waffe tumuweyo esooka ngenda kufuna essanyu nga tutuuze ku lunaku olwo gyetugenda okukwasa sheki emotoka ye era bijja kuba layivu ku tivi zonna mwenna nga mubiraba tugambe sheki webale nyo era tujjanga okwenjira eyo irimu gyotuyisizaamu twabamu tetulese kyekimu tetwalinga mu mbeera nga bawalimu tubatya tulowooza batulabira mu kifaananyi ekirala naye basheeki b'omulembe guno mutuyambye nnyo okulaga nti omuntu newaba mulasita bwati nga musiraamu asigala musiraamu ng'alina enniya ye era tubeebaza mwebale nnyo mwebale ddala temujjanga okwo oyo ye muyimbi King Saha mu kifaananyi ngaali ne his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu omuyimbi ono ataddemu efforts zonna zonna ezisoboka atuuse ku buli muntu yenna asoboka agezezaako okukwata essimu ey'omu ngalo n'akubira buli musiraamu gw'amanyi nti wa muzinzi wa wamaanyi wa ggwanga nesijagamba nti wa muzinzi kwera buli musiraamu wa muzinzi wona waali naye wabula baba basukuluma ku bannaabwe bamanyi abalinamu kasente bamanyi nti balina obusobozi bamanyi nti besobola ekimala nti kasente kebalina basobola n'okutoolerako ne bawaka abalala ate nabo ne babeezaawo bulamu gwabadde ajjemu 5 gwajjemu 10 gwajjemu 2 gwajjemu 5 emmeka ate basobola okubeera nga bagattagatta bagulira seeka kiti emmotoka omuseeka oyo abamu ku betwasigaza ab'amazima gwe sobanya ampuliriza ku mukutu guno.